Tusigale bwe tuti. Let me try to stop me. Mwagala to me. I can visit two foods. 3, 2, 1, 0. Kiki kyojjukirayo ekyali ekyakunyumirayo kyoyagala tuddeyo tukisange? Chips. Chips. Yes. Chips ozaagala, njagala nnyo okulya chips. Eh. Then n'obumonde ne chicken. N'obumonde ne chicken. Chicken mpozi ye ki mu Luganda? Okamanyi ako? X Eh. twakola ssente. Aha, tugende. X twafuna ssente. Aha. Walaayi twafuna ssente. Aha. Abazadde babawamu nte. Aha. Laba wesituka ssente. Aha. X simanyi gwapakinze. Koona. Avuga Akula Cadillac z'abalamuzi. z'abalamuzi. Aha. Kulaba ng'onneesunze olowooza we wandekawo nsanze. Aha. Koona. Omanyi yakayimba ako? Eh, Vairota yakayimba nani? no. Nange. Yakayimba naawe. Bulijjo ye ggwe omuyimbi. Eh, Yegwe gwe yakayimba naye. eh. Akayimba nga nze mulaba. Akayimba n'omulenzi ku TV. N'omulenzi oba n'omuwala? Oba oyo omuwala akufaanana N'omuwala. ng'omulenzi? Omuwala we bamuyita ani? Jewilanda. Joey Landa. Otugambe wakayimba ne, ne, na, nani wakayimba ne Vairo mbadde manyi gwe Joey Landa. Joey Landa. Omumanyi Joey Landa? Omulabulabi ku TV omumanyi afaananira ng'abalenzi Joey Landa. Joey Landa olinayo faani wo wuuno ali eno. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 078 29 52 155. Eh, atwala wa Solome. Love, love, let the caution. Love, don't play. Solome yaani gw'oyogerako? Eh? Solome tomumanyi? Akayimba kaani? Naye akayimba tomumanyi? Eh, Ate wakayigirawo. kaliwo ko ku ssimu ya maama. Owulira ku ssimu? Maama yakuwa n'owulira ku ssimu? Eh. Ate aha, ddamu konsomeremuko Qur'an gy'obadde onsomeramu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Oh. Kale weebale nnyo. Mpozi amannya osobola okutujjulizaako ku linnya lyo. My name is Rania Bashir Kaya. Rania Bashir Kaya linnya ani yalikuwa? Tomanyi? Taata wange. Taata we yalikuwa. Mbadde manyi weesangawo ng'oli abakuyita Rania Bashir Kaya. Leero ng'oyambadde obuntu bw'abagole ndaba. Wakalabyeko engeri gye kamyansamyansamu? Oba tewakalabye? Okalaba? Nakalabye. Nyambalemuko? Eh. Okalabye bulungi oketegereze? Eh. Nga ye kamyansamyansa? Eh. Kinga oseka. Kakutuuka. Kantuuka, okalabye? Oba kati Kakutuuka. oba nze aba akambala nkakuggyeko. Nedda. Lwaki oyagala gwabeera akambala leero? Gwe tekakutuuka. Ii, ate ng'osoose gamba nti no kantuuka. Eh. Ah, kaako nkazizza. Eh, kagudde. Ate lwaki kagwa? Kaagala kwegaana oba engeri gye nkambaddemu. Kati kaagala kusigala nga nze akalina. Eh. Enema, okay. Zaada akakwambaza obubi. Oli otya Bash? Mbadde ndudde okukulaba. Nje bulungi. Obulamu bulungi. Eh. Weeyagala. Eh. Tolina wakuluma wonna wonna. Eh. Akawewo tokawulira nga akawewo kangi. Nkawulira. Okawulira? Eh. Naye tolina kyakakolera. Eh. Oba ojanywamu kacaayi. Eh. Naye ennaku z'omwezi ozimanyi? Nja kulyamu emmere. Emmere? Eh. Ennaku z'omwezi leero ozimanyi? Eh. Ennaku z'omwezi ziri mmeka leero? Zogera awo nkutende ngambe nti. Nnya. Ah, yazaawo. Leero ziri mwenda. Mwenda. Leero ziri mwenda. Ki ky'ojjukira ku lunaku lwa leero olunaku lwa mwenda buli lwe lutuuka? Nti bangulira keesi. Bakugulira keeki? Keesi. Keesi, eh, keesi okyagijjukira. Oyagala keesi, keesi etya? Gye bateekamu engoye zange. Engoye zo. Ate keeki, keeki ogimanyi? Eh. Leero nga buli mwenda tebakugulira ku keeki? Bagingulirako. Bagikugulira? Maama yagingulira. Eh. Eh. Leero si birthday. Mubuuze. Ngenda mubuuza. Oba weerabidde nti leero birthday yo. Seerabidde kimanyi. Okimanyi? Eh. Nti leero ki? Birthday yange. Birthday yange. Happy birthday Rania. Thank you. Baddamu batya? Thank you. Happy birthday Rania, Bash Rania, Kuya. Thank you. Ate erinnya lya Kuya ani yalikuwa? Mpulira bakuyita Kuya wano. Era nze aliyina. Nalyo liryo. Eh. Naye ng'obulamu buli butya Bash? Liri bulungi. Wetwajjira eri emabega emabega ojjukira Enjo omujjukira? Omujjukira bulungi nnyo Enjo gwe Eh. najjanga naye yakwatanga Eh. kamera. Tuddemu tugende ku kakamwezi. Akamwezi ojjukira era bulungi nnyo. Twalina ani n'ani mpozi ku olwo? Twalina Nakamate, Aha, Rahma, aha, Ima aha. ne Abdu. Ate mami Asha Blessing mwera Naye yaliko. ne Angel. Eh. Kiki ky'ojjukirayo ekyali ekyakunyumirayo ky'oyagala tuddeyo tukisange? Chips. Chips. Yes. Chips ozaagala njagala nnyo okulya chips. Eh. N'obumonde ne chicken. N'obumonde ne chicken. Chicken Eh. mpozi ye ki mu Luganda? Ebyo. Ye gye bateeka ku chips ye chicken. Eh. Eh. Okay. Aha. Onsomedde mu Qur'ani. Ah, ebyokusomero tolina kusomera ku byakusomero bayinga tosoma twajjira emabega kati bangamba watandika osoma. Osomerawo? Ku Victor's Ark. Victor's Ark. Ani akutwala ku ssomero? Oba ofuluma wekka ng'oweesa ebbaaga yo ng'erimu konteyina? Ah. Aa waliwo antwala. Waliwo akwerekera n'okukomawo? Eh. Eh, ku ssomero osomayo biki ku ssomero eryo ku Victor's Ark? Nsomayo. Orange. Orange? Yes. Orange kye ki? Omucungwa. Omucungwa. Ah, mbulirayo n'ebirala n'ebirala by'osomayo ku ssomero. Njagala kumanya nti ddala osoma nga kase. Father. Ani? Father. Father. Mother. Mother. Sister. Aha. Brother. Aha. Baby. Aha. Baby. Yes. Be baani abo mu Luganda bwe bakyusa mu Luganda? Omwana. Omwana y'ani? Baby. The baby. Aha. Ate abantu bagenda ng'obanzivunulira ate father. Ye daddy. Ye daddy. Ye taata. Bamuyita taata mu Luganda. Ate mother. Ye mummy. Ye mummy. Maama. Ate sister. Ye baaba. Kusomera abaana tebakutawaanya. Tebantawaanya. Bakwagala abaana kusomera. Eh, bamanyi n'erinnya lyange. Bakumanyi n'erinnya. Eh. Bakwagala nnyo abaana kusomera. Eh. Ani asinga Bagamba Rania. Eh, kasita otuuka n'oyingirawo. Eh. Bagamba yo Rania. Eh. Bannange kati ate ani asinga obba mukwano gwo kusomera? Nga bagamba Rania, Rania is good. Bagamba batya? Rania, Rania is good. Rania, Rania is good. Yes. Ate kati mbulyako ku mukwano gwo kusomera ani asinga okuba mukwano gwo kusomera eyo? Mona. Ani? Mona. Bamuyita Mona. Yes. Otuula naye mu kilaasi? Atuula yekka. Naawe otula wekka? Eh. Mwe ate abasomesa, teacher ani asinga okukunyumira? Teacher Lilian ne teacher Scovia. Bakunyumira nnyo? Eh. Akusomera ebyo bagamba bakuba kibooko. Aa. Ewamu tebabakuba? Bakola ki omwana ng'akoze ekinyiiza omusomesa? Omusomesa akola ati? Amukuba ne penso. Amukuba na penso waati? Ku ngalo. Eh. Ku mukono. N'amukuba n'akaaba. N'akaaba. Eh. Oh, ng'omwana akoze ekibi ku ssomero ng'anyiiziza abasomesa be. Aa. Abeera basanyusiza ne baleka Nga tayogera luzungu. Atayogera luzungu. Bamu. Mulina kwogera luzungu ku ssomero? Eh. Nga bigambo ki eby'oluzungu by'omanyiyo? You. Olaba gulabika oyogera Luganda ne bakuba penso. Ah, ah. Oyogera luzungu ku ssomero? Eh. Njogereramu oluzungu. You are doing what? I'm doing what? Yes. Eh, olina bw'omanyiyo. Eh. Ogenda obuyigayigamu ye. Yes. Nze erinnya lyange olijjukira oba waneerabira erinnya? Yegwe anko. Anko. Eh. Kale. Abatulaba tuli ne Bash, tuzze okumubuuzaako wano. Abadde batugoberera okuva emabega, Bash ono twateranga okubeerako naye ne tunyumyamuko naye. By that time Angel Marina mumujjukira yabeeranga ku kamera, nga tujja era nga mukwano gwe nnyo. Twajjako keno ne Asha Blessing, mumumanyi yayimba akayimba Love is a Mistake. Okajjukira? Sooka abantu baweemuko tulabe. Love is a mistake. I will ever, ever do such a mistake. When I regret that I gave you my baby. Ati ndasitirimu omutima gwange gukiminze ekimbuza turu ebiseera byange obiwasikinze. We wampita natega amatu baby, nga buli kye wantuma nafuba. Tuyimbemuko ono. Kire. Nze naawo nkiitinga. Nze naawo kitinga. Kusango detinga kugambako ng'onyizira. Ah, okay, kamala ako akayimba ne Vairo. Vairo omumanyi? Vairota? Eh. Omumanyi Vairota? Eh. Ena akayimba komanyi aka Vairota? Ng'akayimba ki? Ate waliwo kano, ex twakola sente walayi. Kikinga osese okamanyi ako? Yekwaseseza. Nga lwaki nkuseseza nti okamanyi ako, ex Eh. twakola sente? Aha, tugende. Ex twafuna sente. Walayi mwafuna sente. Abazadde babawamute. Laba wesitula sente. Ex simanyi gwapakinze. Koona avuga Akula Cadillac z'abalamuzi. z'abalamuzi. Kulaba ng'onneesunze, olowooza we wandekawo nsanze. Aha. Koona omanyi yakayimba ako? Eh, Vairota yakayimba nani? No, nange. Yakayimba naawe? Bulijjo yeggwe omuyimbi? Eh, yegwe gwe yakayimba naye? Eh. Eh, bannange, nze bulijjo nkulaba ku TV nga simanyi tino yegwe Vairo gwe yemba naye akayimba ke bayita ex twafuna sente. Ya, akayimba nga nze mulaba akayimba n'omulenzi ku TV. N'omulenzi oba n'omuwala? Oba oyo omuwala akufaanana nga N'omuwala. omulenzi? Omuwala ye bamuyita ani? Simanyi. Bamuyita ani mpozi? Simumanyi. Jowilanda. Joilanda. Otugambe wakayimba nani wakayimba ne Vairo, mbadde manyi egwe Joilanda. Joilanda omumanyi? Joilanda omulabulabi ku TV, omumanyi? Afaananira nga abalenzi Joilanda. Naye bannange, sooka oyimbemu awo part awo, simanyi gwapa. Akize. Avuga kalosaramze. Kulaba ng'onneesunze, olowooza we wandeka bunsanze. Sanze aya baasi, okay. Joilanda olinayo fan wo wuuno ali eno, akayimba kakalaba naye agamba ogambye otya, toyinza oba gwe yakayimba ne Vairo. Ah, okay, leero birthday yo, oli mu vibe, oli very happy. Njagala kugulirayo chips ndyeko mpeko ne baaba wange. Byeko ne baabawo? Eh. Chips zikukolera nnyo? Eh. Okay. N'obumonde. Mami Ne Blessing. chicken. Mami- Ne chicken. Chicken. Eh. Mami Asha Blessing muweerezayoko obubaka, tumukubiddeko kasimu n'agamba mulwadde. Asha Blessing mukwano gwa Kabaka. Kabaka amulya Kabaka gwe baasibe yali yeeyita Kabaka. Omumanyi? Kabaka 2. Asha Blessing mukwano gwa Pressure Pressure. Ajja wona. Ajja kuwona. Muweerezeyo ku kubaka mama Asha Blessing amanyi nti gyali omujjukire n'omulowoozaako. Nsaba awone. Osaba Mukama Katonda amuwonye. Afune amaanyi. Aha. Ajja andabeko. Ajja akulabeko. Asha Blessing omumisinga. Kyemmanyi ajja kujja alabeko. Asha Blessing bannaaye alina omwana we ali eno ayimba akayimba kebayimba ne Vairota, amutaginga Asha Blessing ajja amubuuzeeko amulabeko. Yamutwala ku Akamwesi, lunaku lwetalirwerabira mu bulamu bwe paka nakati akyabanja Akamwesi. Asha Blessing twogerako, mukwano gwa Pressure. Okay, Rania, okutambula nga tonaba kweyongera mu maanyi mu kutambula, mani bagenda kusanga odduka emisinde. Njagala kutambula naawe. Oyagala kutambula nange? Eh. Tuyimuke tutambulemu. Tugendeko ku Kakamwesi. Tugende ku Kakamwesi. Eh. Ninde mugadiga wange Asha Blessing nemba nenyaga oyimuke mbu tulabe, kuba ntudde ndabika nga kusinga obuwanvu. Osobola okuyimukamuko netulaba? Eh. Yimuka mubeera nga yimukamuko kano, funa full short kaide tulabe omwana ng'ayimukamuko wano eno. Ayimuse n'atambula. Aha, n'atambula n'atambula n'atambula. Okay, kati newokomawo nokyuka nokomawoko. Oyo gwe bayita Bashirani, yaleero alina birthday ye, agenda kuweza emyaka 7, agiweza olunaku Njagala olwaleero. kugulira na chips. Oyagala kugulira chips? Yes. Olina okulya And chips. chicken. And chicken. Yes. Chips, chicken n'enkoko. Eh. Eh. Okay. N'obumonde. N'obumonde monde nabwo bukolera nnyo. Eh. Empewo oba ekendedde, njagala bakulabe bulungi ng'oli wanene bw'ati. Ate oli mami gye twagendako ebweyogerera omujjukira, mukyala Luyima eri nakukola masaagi. Mami akolako masaagi? Eh. Masaagi omujjukira, ne bakwata ne Eh. banyiga ne banyiga ne banyiga? Eh. Eh. Mujjukira. Omujjukira bulungi nnyo. Eh. Kiki oyagala ogambayoko abantu baffe abali abakulaba? Olina abawagizi babakulabira ku TikTok yo, babeerako ko, oyinza bagambayo ki? Tibaagala nnyo. Obaagala nnyo. Eh. Ate olwo batikitoka banalaba bajja ne bakukyalirako emabega ne batikitokazi bano n'abali eyo nabona nabo bagambayo kaki ku lunaku luno olwa birthday? Tibaagala nnyo. Nti obaagala nnyo. Eh. Eri ebadde essuula ki endala gy'amanyi okusoma? Addemu atusomeremuko amma yatasa alun. Amma yatasaalun ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Aha. Thumma kalla sayalamun. Kubaga kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun. Aha. Thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Aha. Alam naj'alil arda mihada. Ehe. Ani yakuyigiriza okusoma? Mami wo yakuyigiriza? Tegeeza n'okusaala okumanyi? Eh. Omanyi okusaala? Eh. Bulungi nnyo. Eswala ey'okumakya bagiyita batya? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Alhamdulillahi rahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata Mustaqim. Eh, okay, kale toyanza. Eh, eh, gwe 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 gwe, twala esimu yo. Okay, tuli wano ne Bashirani yanze Sonko Muhammad. Twongera bajjukiza nti tukola airport pickups. Omuntu waffe oba otambula ng'okomawo wano mu ggwanga erya Uganda, you can trust us n'otambula naffe. Bw'oba ng'obuukinze nga bukyali ku kisaawe, oba otuuka 7:00, nze 6:00 nja bbaawo nga ntuuse, nza ku welcominga ne nkuvuga. Twalina okubagamba mutambule nga muli safe, tambula n'omuntu omumanyifu obeere safe. Abagezi bangi kyoba omanya. So n'ekirala, teweekuba njawulo oba ku kyeyo ogenza okoze olinamu akasente, weeteekemu akasente agenda era otuuke ewaka bulungi. Oba mugeza kwagala okusavinga ennyo trum, tulina osavinga n'okozesa boda boda. Kati enkuba ezzeemu okutonnya wano, enkuba ejja kkuba. Eyo bweyonoona ebintu byo. Naye oba nga oli wekka tolina bintu, osobola otambulawo ebigere kuva ku kisaawe Entebbe, otambula n'ofuluma n'oguka mu kitoolo n'olinya takisi n'ekuza ewammwe paka wammwe ekyabuliibwa ku kaalo Amatendo. Ani okerabidde akaalo Amatendo ewammwe olina gy'onaaba ogenze, okitegedde bulungi nnyo. Naye bw'oba oyagadde obuteemenya nnyo ng'ote olina ebintu, weekakabe opangise emmotoka, n'emmotoka zibaawo ku kisaawe ez'abantu abalala bakola airport pickup. Naye oba oyagala fe ababa bakukima, ffe zaffe eba yakubuukinga. You book before. Nve eno nga nze okukima kukima special nga nkima ggwe paka ewammwe ewaka, makinga sure nti nkutuusizza kasali bange kuba lituuka ewammwe eri emmotoka, then nenvaayo nenkomawo. Naye bwekitaba ekyo, otuuka ku kisaawe kuliko abantu abalala batambuza abantu bane, mutambule nga muli safe, especially bakadaama. Ebyaddala njagala kulya chips. Ebyaddala oyagala- Chicken. Ebyaddala oyagala kulya chips? Ah, Yes. chicken. Chips wano ziri luddawo? Wano waliwo eziri okumpi wano. Kukakamwesi. Kwakamwesi. Chips zokwakamwesi ezo zo tujja zikolera programu. Ebyaddala zo tugenda zikolera programu, okitegedde bulungi nnyo. Aha, yes, okay. So bw'oba otambula, tambula safe, muntu waffe. Betty's Touch and Beauty Studio basangibwa Buloba. Ku nsonga y'ebyokunyirira, weekwate Betty, oshanane bulungi nnyo nnyini ddala. Akalala oŋŋambayo kaki? Ebyaddala oyagalira kulya ku chips ako nkawulidde. Akalala kaki oyaŋŋambayo? N'obumonde. Chips, chicken n'obumonde. Oyagala obumonde obusaleesale? Eh. Ng'ate obumonde obwo Nga babutadde mu butto. busiike. Anti ze chips. Oba waliyo obulala obumonde obusiike buno bwe bafumba emmere? Eh. Ee, oba oye butyo. Chips zakamwesi bana ezakwata omubabiyo. Asha Blessing no yali badde atuyamba n'alabikako ng'obudde bukyali ne tulaba ku chips, chicken n'enkoko. Ebyo biwooma bitya once again. Omulala ajja. Omulala ajja. Eh. Tetulina nnyo omulala ajja. Eh. Omulala ninganga akumanyi gwe mmanyi enjo, ate mami wangambye enjo ayiseeko okaawo tusimye, ayinza obba ali busy ng'avuddeko buvi nekimanya alabika ayiseeko akulabye. Osanga walifuna akatayimu ali ngamba sonko tugende tulabe ku bashiraniya oba aliyita eno kimu. Enjo kwali enjo gwe mmanyi, omulala gw'omanyiiyo kimanyi gw'obadde osuubira. Kino ekigambo kisome. Bakisoma happy birthday. Oteebye. Mami Asha Blessing wamuweereza obubaka, naye njo naye muweereza obubaka omugambe naye akuleetera chips, chicken n'enkoko eyo kukwaka mwezi. Mugambe kwali baŋŋambye kwali akolengera. Asha Blessing. Enjo. Enjo. Eh, Asha Blessing wamugambye. Njagala chips Enjo. and chicken. Chips and chicken. Yes. Baŋŋambye kwali kimanyi alabika kwali akuwulira, amuwulira. Kyemmanyi kwali amuwulira. Eh. Ono agambye kirabika tomujjukira. Enjo bakumbuuzizza dda nnyabo, simanyi oba ndaba. Akulaba. Bakumbuuzizza dda era olunaku luno pasi twaliwo ku birthday olwolweruti lwennyini lwetwasooka, si gwe gwasooka, gwe gwasooka gwali gwakubiri lwetwajja wanena twalina enjo Malini. Uncle. Yes. Nawe ogenda kulyako keeki. Yo, tugenda kulya keeki nenjo tunamutwalira keeki, onamuwako ku keeki? Eh. Oba yo namuwa chicken? Naye keeki ajja kulya. Naye ajja kulya keeki. Eh. Nawe olinayo omulala Naye gwomanyi? uncle ajja kulya. Eh. Olinayo omulala gwomanyi gwe najjako wano naye beebo, si ekyo? Eh. Yali Asha Blessing yatuleeta eno ne bakwano be. Eh. Then ne enjo. Eh. So beebo okwo tugambayo kaki tetwerabidde obulamu. Oli bulungi? Olira bulungi? Eh. Olira bulungi? Tewali wakuluma? Tolina kasenyiga kukandabako olinamuko? Eh. N'ebirala olikiriya? Eh. Okutambula twongeremu essaala, ojja kwongera otambula empola mpola. The good thing osoma nosoma, kola exercise, osome omaleko baby class, ogende mu primary ogimaleko, ogende mu secondary ogimaleko. Njagala kugula, njagala kugendako kakamwesi ngule chips. Akamwesi yo nikikuyo ogyagala. Tutege mbu tessaala, one day one time tujja kuddayo ku akamwesi once again, tugende. Eh. Tukyekole, tukikole kitya? Tukyekole. Tukyekole. Paka Okay. kukola ki? Wulira bubi. Tukyekole paka kuwulira bubi. Eh. You came with what? Food. What? Food. Food. Yes. Fuutu yabayiseemu nnyo banna, oba yakutte lyawa? Ah, Fuutu yabayiseemu nnyo. Okay. Ako kali ku simu ya mama wange. Kali ku simu ya maama wo? Eh, yakankwata. Ng'agamba ati I came using foot Yes. from akalo kyamuliibwa. Kalamatendo. Kalamatendo. Hey, from Akalamatendo. Yes. Okay, olina kyotugambayo tujja kujja tukyalireko ng'oli ku ssomero tulabe engeri gy'osomamu tulabe ebintu bitambula bitya. Njagala kulyako chips. Oyagala kulya chips? Yes. Chips oyagala za kamwesi zokka. Eh. Ze weetaaga akamwesi. Eh. Tujja gendayo. N'obumonde. N'obumonde. Eh. Tujja gendayo lumu tujja funa obudde tugendeyo kitegedde. Eh. Eh. Kale nze Sonko Muhammad tubadde tuzze okubuuza ku mukwano gwaffe ono kati awezezza emyaka 7. Weebaze Katonda yonna gy'oli mu myaka gyonna gy'obeera olina gy'olina waliwo abatagituukako. Okimanyi nti waliwo omwana bwe yali yakazaalibwa ku nsi yamalako olunaku lumu n'afa teyabitegeera nabitegeera. Bwe tuba nga tuggyeeko abo abaggyamu embuto omwana like n'atabaawo. So weebaze Katonda olw'ekyengera eky'obulamu bangi abatafunye ku kyengera kya bulamu. Oyinza obba olina emyaka gyo 20 oyinza obba olina ebintu ebimu bye weevuma mu nsi eno ng'olaba nga ggwe obulamu obukomye oba obulamu obugaanye oba obulamu obusembeerayo ddala. Naye ky'oba omanya gye bali abeegomba ggwe awo w'oli. So weebaze Katonda olw'ensonga otuuse awo w'oli akuwadde second chance n'oba nga w'oli. Waliwo gwe bagenda okuziika, waliwo atakyassa nga siza ku byuma ali ku life support, waliwo omuntu ali eyo nga tamanyi oba anaakeesa oba anaazibya, waliwo ali eyo ng'asuze enjala n'ez'okweta tanaba kubeera ng'azifunye. So ky'olina kyebalize Katonda, obulamu bujja banga butambula, teri mbeera ya lubeerera. Obulamu bujja ttambula era tujja kubeerawo era butambule. Just tulina kukkiririza kimu nti ffenna enkomerero yaffe tulina okumaliriza nga ku nsi kuno era nga tuvuddeko. So toyisa munno bubi, omuntu ne waba yakutama tomulaga nti yakutama. Tetuba na mitima mibi nnyo ate situpretendinga okulaba nti tubeera n'abantu because gw'oyisa obubi leero ate enkya ayinza okuba nga Katonda amusitudde ku madaala ate ng'alina okubeera nga yakuyamba. Okategedde ako Rani, okawulidde bulungi nnyo? Yes. Abantu baffe baweeyo akagambo akasembayo then tukute. Mbaagala nnyo. Obaagala nnyo. Eh? I love you so much. You love them so much. Yes. Okay. Banaye mwebale nnyo Bashirania abaagala nnyo. Nno mpayo kayimba ki nga tugenda okumaliriza. Obupya. Olinayo obwa Spice Diana bw'omanyi. Abamu ekitegeeza tumanyi mannya gaabwe, namanyi obuyimba bwabwe. Siri regular tomumanyi. Siri regular. Wadde olina. Siri regular. Loma loma. Loma loma. Le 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 le. Omukwano gunyuma kadali ddali. Koona. Osiiwuuta osisetula. Eyasembayo n'eyasooka bwe bityo. Bwe bityo tebiriimu bya kusosola. Eyafuna n'owulira munne mumwadiba. Koona. Atafuna yeewozaako muwakafa. Laba oyiiko gwawe nokaddiye. Lwa mukwano laba labika yakusala. Nze ndi mubejje kyawukamuko. Tebambuza tulo nze njagala njagala kumakya mutuntu. Kono ekiro nze ndi mwambala super quality. Tugende gy'omanyi wamma ebyange bikyukamuko. Yadde olina bangi b'olaba yo siri regular. Yadde olina akulwanira eyo siri regular. Yadde aku Tweyanziza bamuyita Bashirania. Waliwo abayimbi abato wano abaakajja abapya aba Peace tobamanyi. Aba Peace. Tobamanyi. Naye nga tendi sure nti obamanyi. Nakwata obuyimba obumu bwa obeera obumanyi naye nga tomanyi bantu babuyimba. Muyimbi kyasinga okukunyumira gw'ogamba nti banaye muyimbi gundi. Mulaba ku Love TV. is a mistake. Love is a mistake. No, ye tumumanyi ate omulala. Ne Vairota. Vairota? Yes. Vairota omwagala nnyo. Eh. Vairota mukazi we omumanyi, alina omukazi bamuyita Ava Peace. Bakimba bakayita Love Arcade, akamanyi? Love Arcade. Okay, kale katukuwerekereze for today. Mpozi mwe naye kyotugambayo. Kwese tongambye kyentegedde kyemanyi obedda kyongamba. Chips chicken n'enkoko chips n'obumonde. Eh? Eh, ekyo nkimanya ha olinayo ekirala kyongambayo? Tukwagaliza osome bulungi, tukwagaliza obeere bulungi, tukwagaliza oyongere okule obeere ow'amaanyi. Bw'okula ng'omaze okusoma oyagala kubeera ki? Dokita. Abeera dokita? Yes. Ng'oli musawo dokita ow'amaanyi mu ggwanga lino erya Era Uganda. mami nakimugambye. N'omugamba nti bw'okula nga gwe Bashirani oyagala obeere dokita. Yes. Oya dokita ng'ajjanjaba ki? Kirwadde. Ekirwadde. Oya dokita oya Ng'akuba empiso kabina. kabina. Oyagala mukuba abalwadde empiso ku kabina. Eh, Ne bakaaba. eh, Oyagala balumya bulumya. Nedda. Bobi Wine omumanyi? Ah, ah. Tomumanyi Bobi Wine, bad Bobi Wine, president. Alina akayimba ekyana kyalenga. Ekyana kyalenga bani. Sikamanyi. Ako tokamanyi. Kale olimba. Tomanyi Bobi Wine, Ow'e Magere, president. Kyagulanyi. Oba omanyi Kyagulanyi Ssentamu wa NUP gw'omanyi? Nga Era gwe mmanyi. Oyo gw'omanyi? Omanyi kya omanyi Kyagulanyi? Eh. Tomanyi Bobi Wine? Eh, Kyagulanyi wa NUP gw'omanyi? Wa People Power wa NUP oyo omumanyi ye? Obuzaabuziddwa olabika. Bimutabudde. Bikutabudde. Tokugamba ebingi bino ebikutabula. Kyagulanyi gw'omanyi, Bobi Wine tomumanyi. Ah, Bobi kyokka- Bobi tomumanyi? Ah, Bobi. Mutuulire. Bobi. Ah. Kyagulanyi. Aha. Aha. Bobi. Ah, Bobi Bobi. Kyagulanyi. Oyo gw'omanyi oyo. Okay. Kale bannaaye nze Sonko Muhammad Professor Kaide yali emabega wa kamera tujja batukoma mu program zaffe endala. Bashani tujja funayo ka time tukomewo tumukyalireko okwo ng'ali ku ssomero. Tulabe by'asoma. Tulina mukwano gwe gwatugambye ogambye mukwano ani? Yogambye yani mukwano gwe w'oku ssomero? Mona. Mona. Monalisa. Monalisa. Olisalako ne libeera Mona. Okay, ate teacher. Teacher ani? Teacher, Teacher Scovia and Teacher Lilian. Teacher Scovia Lilian tujja kujja tubabuuze era osomayo biki bibeera bitya ate wano ewaka ani asinga okubeera mukwano gwo? Baaba wange. Baaba wo yani erinnya lye? Nakamate Vanessa. Naye bakwagala nnyo bano. Ah, high five. Ah. Kale nze Sonko Muhammad tujja kuba nga tukomawo. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 07 0 67 94 729 oba 078 29 52 155.